Omuyimbi Spice Diana aguddewo likodi. Essaawa zaagenze okuwera 10 ez'olweggulo nga wali ku kivvulu kye ku Freedom City wonna wakubyeko namungi w'omuntu era nga ekivvulu kyabadde kijjudde. Emmeeza z'abagenyi abakulu zokka zokka ze zaabadde zibulamu abantu kwezi essaawa naye bwe lwatuukidde olweggulo ku ssaawa emu bw'eti nga ekivvulu kyonna kyonna kikubyeko namungi w'omuntu nga kwegamba Freedom City simanyi nakumanya kubanga ebadde ejjudde n'ebwogera ddala mu kivvulu kino ekya Spice Diana era nga Spice Diana olunaku olwaleero akubye abantu omuzi akubye abantu omuziki buli omu yenna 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 avuddewo asiimye. Spice Diana ayimbye ennyimba ze zonna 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 ezimu ku ezo zengenda okubeera nga nkulaga performance ye ey'olunaku olwaleero. Abantu banyumiddwa nnyo nga bw'okiwulira abayimbi ab'enjawulo bazze ku kivvulu kino ne banyumisa nga basuspectileza baani baani bayitirivu nnyo kale abazze ne banyumisa era ng'abantu babadde baleekaanira waggulu nnyo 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 nga bw'okiwulira. Spice Diana olwazze ku stage embeekulu n'efuuka embeekulu kwegamba ng'abantu balinga oba abalabyani oba nga balinga abalabye pulezidenti omupya banna nge simanyi nakumanya naye nga Spice Diana akikubye era nga akoze likodi y'amaanyi nnyo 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 ey'okubeera nga ekivvulu kye kijjuzza nnyo nga bw'okiwulira n'abantu abalala ne batasobola kubeera nga bayingira mu kivvulu kino ekya mwana muwala ono Spice Diana. I'm not afraid to die.
tonight. Thank you so much. Thank you so much. This is history, isn't it? This is history, isn't it? Thank you for loving me. Thank you for making me shine. But it's because of you. It's because of everybody. Anyone who is in the mess, some noise. Non-stop action. Non-stop action. Oh yeah. This one is a song with my brother, the late, was the radio. I love this song, but there are so many memories. Very bad memories, okay? So you're gonna see my name. If you miss radio, if you believe radio, we'll be forever in your hearts, yeah? Okay.
Ochari ku Uganda News Updates, chobo ino kunkole ya nyiga kagambo subscribe, o commentinge, o likinge, ato sharinge. Mwebale nyo mwebale dala, sigadenze roja maloboza.